omulangira wotali kululi tata munnange twawunzika ensonga y'olumbe emukulu ne tulumaliriza lumbe lwabye ekimu kikoleddwa nsikazzeo omufu oyo tumwerabidde kati tusigadde mwogerako bwogezi watufunye amuddidde mu bigere olunaku olwaleero tusaba okulula ensonga egamba nti omuganda n'obufumbo obufumbo bwonna mu Buganda buzimbibwa ku mwana muwala era omwana omuwala yasibwako essira lyonna omwana omulenzi musobola otandika omumuteekateeka nga amaze nakufuna munne okutandika omumuteekateeka butya bwanakwandulinga amaka n'okukola ki naye omuwala atandikibwa olugwa ku ttaka bwe pa nakuba omulanga nti ne bakebera nga muwala emikolo gimutandikibwawo okulabika nti alibeera omukyalo omulungi aliwasibwa n'atebenkeza amaka kubanga amaka lyeggwanga eggwanga ye Uganda amaka bwe gamala ne gaggwamu ensa n'efa olwo n'eggwanga lyonna liba ligenze kyova olaba kati nyambala egenda ewaba nga n'eggwanga bwe liwaba n'obulombolombo bwe bubula n'ennono omwana ng'azaaliddwa tutandika omumuteekerateekerawo kantandike na muwala obufumbo bwaffe obw'ennono obufumbo bw'omwana obuwala butandikira mu kyogero nga muwere nkulaba era ekiri mubeerako kyonna mu bufumbo bwe bakiraamiririzaawo nga muwere tutandikirawo ku buliri okwo ku maama we kwabeera ketuyita akaali omwana omuwere okwo omwana nga nnyina ali naye kwamala ennaku nnya nnambirira ennaku ezennya ennambirira ngenda kukumenyeramenyera ebimukolebwako awo awasooka paka ate wali okutandika okuba nga ekyogero kigenda mu maaso otegeera omwana omuwala bw'ateekebwa okuvaamu omuntu alifumbirwa naawe kennyini weekubemu toki ogambe nti wamma ennaku zino tulerabirerya tegeera kati saaba wanamaka ayingirewo atutegeeza ensonga ze maze okutemera empangi nawe wetugenda okuba nga tuyita okulabika okutegeera nti otegeera obufumbo busimbukawa bulandizibwa butya kiki ekikulu mu nsonga abange tulukupyo pwepwepwe njagala mbanyambiseko mwenna abali wano n'okubeetonda nti olunaku lwajjo temwafunye bunyoba naye nga nze nzuwa ekidomoolo wammwe owaffe era kakati nno ku mulundi guno njagala kunyampisa ku ki ndawusa ntemyako mbu toleeta ekigambo saaba wannamawoyogera ekigambo saaba wannamaŋŋendera kireke mu bulungi Rebeka Jingo wange omwagalwa munyampisizzaako omuzaana w'obunyoba munange mulangira wootaali saaba nyoba nkujjukiza nti yali ali awo nga mutabani we omulongo bugebuge munyapwangu ogwe bbu atabye ne peeni tyo nawogana ng'ayita mbivvi gomomo ntayi nti mbivvi wangisebo yali walako yayitaba bwati gamamiyaya munyapwampuyuya gayimayimye suka sabasima biniya olwo olugugi lunyoba ndulinga olugundi olwo nobbi nkugambe kimuneze n'olunubbiridde wano nti omwana munyapwa omulesa nsembere n'ekyokulwanyisa ekyobulabe obwenkanidde awo kombivi omulongo nakakkana wansi n'agamba taata we nti taata jjukuuja kakkana n'amunnyonnyola omulimu gwakyo era peeni bwetyo neterekebwa mu bumogo mwapuupa ekozesebwa kuwandiika gye buwandiisa erinnya lya Saabanyoba abalinnye ku ntupyo mu kitabo kya bwagwonyumya obunyoba mpeta kakuwa obunyoba abannayuganda kamanyumiza obunyoba gavumenti yerimanya kyerimpa otandise ofuuka omuntu simanyi kambajjanjabe gavumenti yerimanya bino byonna oyo neyetaaga kukuba luyi bino byonna bwe byaggwa Saabanyoba ne yeewuunya nnyo obwongo bwa mutabani we omulongo bugebuge bayalaga obukugu otyo Saabanyoba kwe kumuwa ekitiibwa ky'obwa fundodo fundodo yakola ki fundodo ye muwabuzi akulira abawabuzi bonna mu bunyoba kati wano muwabaani era kati wekugambira bino fundodo aliko ye Isirayiri Buguda Mpunya Dido Yikiya Kapapa mpunya ki Mpunya Dido temuli eni temuli omulangira ono bwaweebwa ekitiibwa kino kwekutandika okutuuza enkiiko mu bumogo mwa puupa nga ye Saabafundodo sebo era enkiiko zino nga zikubirizibwa Saabakwenkwe Digingi Kayooyo Putu
yesebo digingi mputu alabiseeko mpozo yakola saba kwenkwe digingi mboijoka yeyo putu yakulira ebika by'abanyoba nga febirina wano omutaka akulira abataka olukiiko lw'abataka Kayiira Gajule kakati omwami ono yakulira wabula lumu baba bali mu lukiiko batudde lugenda mu maaso kayoyo putu akubiriza saba niyo batudde wali mbivigo mama atudde wali engoyo obunyoba nenini ntoteteka ku mulyango bweyina okubeera sabafundo datudde naye kati bw'oba wagaana kiri ekya saba wanama lwaki totwala ekyo kyakya Ndawusi omulangira Ndawusi sabafundo do baba batudde olukiiko lugenda mu maaso osekaki batudde olukiiko lugenda mu maaso saaba nyoba n'awanika omukono jukira yadde wa kitiibwa mu bunyoba saabafundodo yalina omuwa olukusa olwogerako mu lukiiko utyo kayoyo putu akole ki abeeko kyagamba awulirize saaba nyoba n'awanika otyo n'agamba izika ng'ategeeza ki mpurulwanyaruse